Kategaya afiridde mu Kenya mu kibuga Nairobi gy'amaze omwezi nga jjanjabibwa okusinziira ku mikwano gye. Minisita y'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga Mary Karoro Okurutu ategeezezza nti eggwanga likyali mu kiyongobero era nga lirindirira famire y'omugenzi ekyali e Nairobi okukola ku ntegeka z'okuziika. Twogeddeko n'omu ku mikwano gy'omugenzi nfanfe Mwami John Nagenda ng'ono mugabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'amawulire n'amwogerako ng'omusajja abadde ayogera amazima nga tafuddeyo babagambye bayisiddwa bubi oba nedda wabula ye okwogera amazima ku buli nsonga gy'amanyi. Mwami Nagenda twogeddeko naye ku lukomo lw'essimu n'ayongera okulambulula ku bulamu bw'omugenzi enneeyisa ye ssaako n'ebibaddewo eggulo lya leero ng'omugenzi Nassamuka gwa nkomerero. Nasooka okumanya omugenzi Eriya Kategaya emyaka egagisinga n'asatu giiseewo era omuntu eyanyingiza mu movement kwekugamba olirwawo okulaba omuntu ow'amazima ayogera kaate ayagala ensi ye abuulira buli muntu yenna amazima ku biriwo mu nsi yaffe ngaeriya Kategaya era Uganda in a way teka okubeera nga yemeri mu maziga kikwata ku ngeri obagwanyi bagwanyi bwalowooza nti waliwo ekisobye mu ggwanga lya Uganda ajja kukyogera tajja kukyogera kaate n'olwekyo oluusi ng'ayinza okwesanga ng'ayombye n'abantu b'amanyi obulungi n'abantu abakulu naye ennaku ezo nawandiika mu kolomu yange ebeera mu division lwa mukaaga nawandiika ne ŋŋamba tewali muntu mulala yenna mulamu ayinza okwogera n'omukulu w'eggwanga president Museveni namubuulira ekintu ddala ekiva mu mutima ng'ate kituufu ekumpi ninanga omuntu yali alowooza nti Kategaya bwatugendako tukola tutya afiridde Nairobi gy'amaze ebbanga wamanga mungi ng'agera n'ababubi ate n'awona n'ababubi ate n'awona era neleero waafiridde badde balowooza nti yali bulungi ddala nga bamutwala okunyigibwa kyetuyita fiziyo musajja wattu waakutukidde Katonda ayambe Uganda Katonda ayambe famire y'omugenzi nakifena Katonda atuyambe. Omugenzi abadde munnamateeka omutendeke era munnabyabufuzi omukukutivu nga yazaalibwa ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'omusanvu mu mwaka gwa 1985 ku kyalo kya Mate mu disitulikiti y'Entungamo ng'afiridde ku gy'obukulu 67. Kategaya y'omu ku basajja enkwatangabo aba Pulezidenti Museveni era ng'okuviira ddala mu ssomero lya Kyamate babadde bonna n'okuyingira ebyokulwana mu kibiina kya Frunasa. Kino kye kibiina ky'abayeekera abeetendekera e Tanzania n'oluvannyuma ne bavuunika gavumenti ya Idi Amin Dada nga yeeni alimu emaze okuwamba obuyinza mu mwaka gwa 1986. Kategaya azze akola mu bifo eby'obuvunaanyizibwa bingi omubadde okuba minisita ne ssaabalungamya ebyobufuzi ssaako n'ebifo eby'obuvunaanyizibwa ebirala ebisingawo ku bulamu bw'omugenzi n'entegeka ey'okuziika tugenda kubikutuusaako mu mawulire gaffe aganaddako.